nga nkomawo mwebale nnyo mwebale kwano gwensuso ekyo ekintu sisobola kitwala for granted. Kuviira ddala ku lunaku olwo obulamu bwange bwakyukamu mu ndowooza ne mmanya nti kati wadde bulijjo nkimanyi nti bino byenkola sibikola kati byange bwomu. Music wange afunibwamu nze n'abamugula n'abamuwuliriza n'abamutunda okusobola okuliisa famire zaabwe nakyo kimanyi. Naye kati kyandaga nti ate n'abo abatatunda music abamuwuliriza ate nabo nyina okubaako kye mbakolera mu bulamu bwabwe baleme kunfunamu musical only naye basobole n'okunfunamu knowledge endala esobola okubafuula abantu ab'omugaso mu maaso nga tukozesa inspiration kubanga nze gwe batunuulidde nze alina big following right now ku social media zange newasigadde wonna. So nina okubeera omuntu obuvunanyizibwe ennyo n'engeri gye neetwalamu ebeeyanjawulo kuba nakiraba nti abantu bano bonna baba basobola okuba nga banzikirizaamu kitegeeza nina okwegendereza ennyo engeri gye nkolamu ebintu ng'omuntu. Ekyo kyandaga ekifaananyi kirungi nnyo. Mwebale nnyo mwebale ddala ndi musanyufu okubeerera ku ntobo y'omutima gwange. Nafuna okusoomoozebwa bwe mwategeera mwenna nti omukulembeze w'eddiini gye nzikiririzaamu yayimirira ku mukolo ogwa ex wange mu maaso g'omwana wange n'abawagizi bange ne ba enemy bange abaaliwo awo bamonkane n'avaamu ekigambo ekitali kirungi ate nga muntu y'omu. Nayogerako naye ku ssimu ne mwanjulira nti famire yange erina obuzibu n'angamba bijja tereera beera mulimu. Ye muntu y'omu ne bamubuuza abaana boogerako ki n'agamba sirina kye mboogera. Najja ku mukolo ate n'agamba soga in fact oli musiru genda wasennyoko kati neŋŋamba ate bwe nayogera naye ku ssimu n'aŋŋamba tofayo bijja tereera. Bwe baabuuza n'agamba abaana ba busiraamu sirina kye mboogerako ate yagambye nti wawona wakba nekola decision into nakitunulamu nenkifumiitiriza neŋŋamba lwaki ekintu kino kiri kiti. Ekintu ekyo kyakasuka ebirowoozo byange wala nnyo. Nali nnumu okuba nti nvumiddwa maama wange kuba buli zibu kyenfunye mu nsi eno nkifunye lwa maama wange singa yaliwo osanga naye ate nga mu kulumwa nfumiitiriza lwaki omuntu ono statements ze zikyuse. Ekyo nakyo nakirowooza nnyo. Ansa sinagifuna naye naawe ali eyo oyinza ofumiitiriza maybe ansa oyinza ogifuna nze ekyannemye. Naye ng'ate mulilla nasalawo nsabe Allah antaase musonyiwe nemusonyiwa kubanga Allah yasinga okumanya era Allah yamanyi lwaki statement ze zakutuuka ku level eyo but still I learned something. Namanya bannange be baani abatali bannange be baani namanya ensi kyeki wagye ntwala ne gyendaza era nafunamu ekyobuyi. Nebaza abawagizi bange bwe nali ku live nga nkaaba ennaku enzita nakozesa ebigambo omuli n'ekya gavumenti where are you, Buganda where are you zaali nnyingi naye abantu ne bapikingamu ekigambo gavumenti where are you because bampulidde nnyo nga nkomplaininga eri gavumenti ate beewuunya nnyo okulaba nti nze agiise ku last moment kyabeewuunyisa nga mu ekyo nali nnyina okugiyita nga wadde nkomplaininga eri gavumenti naye ate nkimanyi bulungi nti gavumenti entwala I'm just a complainant but I'm not fighting the government. Wabula complaininga ne mbagamba nti siri mu mativu wano ne wali badde nsaba mukyuseemu naye nga badde ebbanga lyonna sibavuma sibalwanyisa siboogerera mafuukule wabula nga nkomplaininga. Oluyimba lwange biwoobe nagimba neŋŋamba nti biwoobe eno kubanga era namwe mubiraba omuntu waba asobola okuwanika emikono ate nebasigala nga bakyamukuba nga asiganda kiraga kifaananyi kirala. That's the question we have. Tuba twagala answer sometimes kuva mbakulu tubulire lwaki ekintu ekyo kibaawo so complaints wabula mba siri mu kulwana
gana na gavumenti. So n'olwekyo abantu bangi bansekerera abala ne bakola ki naye ate ne muvaamu ekyomukisa nti hashtag aweeyayo yagenda wala netuuka n'okugjayo attention y'omukulembeze n'agamba lwaki abantu bagamba gavumenti weeyayo kitegeeza ki ne bamunnyonnyola nti waliwo omulaba akoledde eggwanga ebyamagero n'agamba nti kali mumuleete. Bw'abanga omukulembeze yampita nali sisobola kugamba nga wadde abantu abamu bakitutte bubi kubanga omukulembeze w'eggwanga ye mukulembeze w'eggwanga lino muzadde mu myaka ate mukulembeze mu bufuzi kubanga obufuzi buweebwa Katonda teri bufuzi butava eri Katonda. We have to respect. If you respect God, you have to respect the leader. If you respect parents, you have to respect an elder. I cannot deny the invitation. Okulwana ne government nze ndi omu eri state. I don't think I can even win. So sisobola kujemera muntu mukulu ate sisobola kujemera muntu Katonda gwe yalonda. Katonda yamanyi lwaki omuntu oyo waali era akyali. So nali nyina okugenda kubanga okugenda kwange ate kuyamba naddala abantu abanfolowinga ti omwana ali Kenzo bw'alaba ekifaananyi nga Kenzo alina omukulembeze w'eggwanga naye kimuwa amaanyi okukola ng'agamba nange wange ndituuka ku muntu oyo nga nkoze nnyo. I think it was a good thing and I thank God for that. I don't think I made a wrong decision. I feel so blessed to meet and we will exchange something. Nayogera naye nambuuza ebibuuzo byambuuza lwaki onvuma ne mubuulira ne mugamba era nali sivuma wabula nali complaininga era bwe bagenda okwana so awe tuli navaayo namunyonnyola nti munnange nno nze manja era nanyagibwa naŋŋamba ekyo tujja kukimala. Ne mugamba naye video zenkola ziri expensive nzize ntoba nzekka naye I believe nti nsiza kubanga nyina wentuuka ng'abantu abamu bali tebamanyi nti Uganda nsi. Naŋŋamba agenda kubayamba, yaŋŋamba ffenna agenda kutuyamba. So byebyo byange awo tuli we tuyimiridde eyanza neyanze. Kenzo ebitambula bibadde mu nsonga wa president wa Kimayo ki oli wa people power. Lwaki wagenda ewa president ng'oli wa people power? Ebibuuzo bibadde bingi. Ebibuuzo zookiddamu ekyo sooka okiddemu. Nze mpagira people power naye siri munnabyabufuzi. People power kyansanyusa. People power amaanyi g'abantu ge maanyi gaffe. Kirowoozeeko. Tekitegeeza mbu ate nze ndi wa DP ndi wa FDC ndi wa NRM. Naye kitegeeza people power our power. Ge maanyi gaffe. Bw'ogaana okukkiriza oba tolina maanyi naawe. Mba sikutegedde. That simple as that. I really like the word. Sigenda kwefuula nti nze mbuuza akaseera kammwe mwabali wano kubanga mmwe muyina ebibuuzo ebingi mwe mubeera n'abantu gye mutambulira abalina ebibuuzo kati mwe muyitamu mmwe okutuuka ewa musuuza. Ati njagala kufunayo ebibuuzo, njagala ebibuuzo 3 byokka. Kantandike n'omukyala. Ladies first, bagamba ladies first. Tujja kozesa kano. Ladies first. Jemaleko, amanya gangenze Mary Namwayo, bankola ne Bukedde TV ne Bukedde Olubuga. Ekibuuzo kyange kigamba nti wali weerayirira obutaddamu kuyimba. Twakulaba mu gavana ng'oyimba. Ate ne Lugazi bakutimbye ogenda kuyimba. Ekintu ekyo okyogera. Neyanziza ekibuuzo kye kirungi nnyo. Nti nja kuyimba mu actual sense. Kasita ngamba nti seeka musonyiye naye nkozesa n'ekigambo nti mulilla musonyiye.
awo kiba kitegeeza seetaaga kumumiitinga, seetaaga kumunoonya naye musonyiye, namusonyiwa kiba kitegeeza nti okuyimba nja kuddamu kuba ensonga lwaki nali nkimenyeewo ngamba nti waba tasobola kuvayo n'agamba sole bayita ku bibuuzo byennyina ebyo byebimu nagambanga nti omuntu yagamba nayogera naye ku ssimu ku vidiyo nga mulaba ndaba muganyi n'ebizibu nange abijja tedera tofaayo ate ne bamubuuza bannamawulire n'agamba mubuuze eki bali baana ba busiraamu nali musuubiramu statement egamba nti edi gy'ogenze tokusabira naawe gy'ogenze tokusabira tiyakyogera yagamba wakoze decision ennungi wali weekwata ku kisogasoga agenda awase nyina neŋŋamba ayi bigambo bino nga bikyuka nnyo ate ne mugamba nti nze saagala bingi nalumiddwa wanvumya amagufa ga mmange yafa naye gamba at least sole n'agaana okugamba nti sole omukulembeze ow'eddiini I had so many questions nemanya kino ekintu si kitono it's not small at all kubanga omukulembeze w'eddiini atambulira mu kifaananyi kirungi tasobola butagamba sole bw'aba teyasobola kugamba sole there is something behind it tuleme kubeera abaana bato ekyo kibalekedde kuyimba kuba abawagizi bange tebakolangako musango erinze banjagala nnyo sisobola bahatinga lwa muntu omu I'm a very good entertainer and right now I'm the best entertainer 2019 in Africa. Okay, ndoza kantu wale bibuzo bisatu usobole okwangua. Make it short. Sebo omukulu uli wali. Yabageda. Assalamu alaikum warahmatullah. Amanya nedozi bakutaka Smart Fahad kola ne nice radio ate n'olupapula baluyita The Sun. Eddie Kenzo wagamba waliwo abaagala okukutta ate ne tukulaba nga olina omukulembeze wagamba gavumenti yagala kutta ndowooza abaagala okukutta oba gavumenti okwagala okukutta kyavuddewo wakyogeddeko n'omukulembeze. Tufune omulala Mahadi webali nnyo tufune omulala Yesebo Mara yangeberako amanya gano bampitagayas walugimekwa ne radio 4 Eddie Kenzo ekibuzo kyange kisooka ngenda kubuuza kimu ku bifo ebisatu osulawa oli Sekuku osulaku wano ku studio oba Bunga Okay. What? Yes, Moses. Kola ne Mon TV. Eddie Kenzo zizampula betakira ngogamba nti oli abadde kulu lwagenda omukulembeze w'eggwanga tayogera bibaluma n'ebimu ku divo wayogerangako yo copyright okubanga eteekebwa mu nkola wano mu Uganda abayimbi ne baba nga bafuna mu music waabwe n'okusinziira ku byoyogedde ekwenda ebimu egyakutala omukulembeze w'eggwanga yogedde ku kya copyright ate nga oba oliawo yalibadde ensonga enkulu yalibadde ku mwanjo erimu abayimbi. Webali nnyo kasookaddemu ebyo tandika n'ekyakasiba nti Muhammad Nice Radio agambye nti nno abaagala okutta wakitegeezezza ekibanisa okuddamu ekyo sigamba nga kaunti gavumenti eyagala kunzita no nedda naye okusinziira bwe mbadde nzijangata statements eziŋŋambibwa abantu ab'enjawulo nfunye statements nnyingi nnyo nga baŋŋamba okuntuusaako obulabe nabayita ba mafiya nakozesa ekigambo mafiya kubanze nakula ndaba muvi nga ba mafiya be batta abantu abatalina musango nagamba ba mafiya naye nammwe abali bwe muba mutandise okutunuulira ensonga zino abantu abakyusa zi statement abantu abagwira beti abantu abakola bati bwe muba muliyo nga mulaba social media oli n'avayo n'akugamba nti genda owase nnyoko oli n'avayo n'agamba yalyose n'amuvuma in fact onkoze bulungi okubuuza ekibuuzo kino nsaba ntwala kakisa kano nsabe gavumenti publicly nti gavumenti bw'oba omanyi nti nno ndi asset mu ggwanga lino nga nze omu ku bantu bannayuganda abalina ttoffaali lye batadde ku ggwanga lyabwe badde nsaba mpeebwe security
nsaba wabeera abakulu ba gavumenti abalaba, nsaba security enkuume, kubanga na wano we nagenza okulaba muzeeyi era waliwo statement ezafulumye nga zigamba nti Kenzo bw'atuvaamu tugenda kumutta. Naye nze siri politician, sikeerangako ku makya ne nangirira nti I belong to a certain political party. Nze mpagira Bobi Wine kubanga muganda wange, ye musajja eyamba omukisa okufuuka kyendi, nyina ensonga lwaki muwagira. Okitegeera, simuwagira lwakuba mbu is a politician. I support my brother on a brotherhood basis. Okitegeera, I'm not a politician. Nkiddamu, I'm not a politician. I'm not a politician. Abayini ali mu bantuukirira mbakubira campaign n'ekigaana wadde baali bampa ssente. Abantu abagamba mbu nalidde enguzi, nze sikiwanda bwe bakutuma abaavondeeta. Bwe bakutuma abaavondeeta. Ebbanga lyenkoledde since 2014 when nafuna breakthrough, sente zenkolera muzimanyi passion. Mulowooza nnyinza ozirya n'ezimalawo. Saagala mwonjogeze byamakwogera byennyina. Naye sikiwa nti enguzi y'omukulembeze nga kiyinza okunkola. Mukama yampa omukisa ne nfuna obuwagizi mu bantu ne bangaggawaza. Sorry, kale sinagaggawaza. I'm not rich yet, but I'm not siri mu mbeera mbi. Owokubiri abadde agamba ki? Ambuuza James olwa sijja kubuulira kubanga bye bizibu byendimu. Era nsaba gavumenti empa obukuumi ku mbeera eyo. Nsaba obukuumi nno obw'amaanyi nga ne public yonna ekimanyi. Abawagizi bange nsaba munsabire ku bukuumi eri gavumenti. I'm not safe. Mayanja muno ogambye ku kya copyright. Copyright eno abantu ffenna tugitegeera ba. Naye nze nyina engeri gye ntegeeramu copyright ng'omuntu Eddie Kenzo. Ekintu ekitunyiga si copyright. Kubanga copyright already erimu active ensi ne internet yafuula dda copyright active. You only need to submit your music in the right platforms. Does it make sense? You have to submit your music in the right platforms. Tulina Tunekoa, tulina bani, tulina bo HD, tulina ba BMI, tulina bani. Go and submit your music to the right platforms. Your music will be claimed and you will earn money. Naye bwe tudda mu kintu kye bayita promotional rights. Mulimu kye bayita promotional rights. Nti abantu abamu naddala abakompyuta abamu, they have to, but DJ music on balina omuspreading. But on local basis, waliwo abantu bebayita bano bawasula bali babayita bano UPRS. UPRS kigikakatako okusololeza abantu ssente zaabwe n'ebawa embalirira n'ebawa bw'erina okuzibawa. Nfe abantu abamu tetukkiriza na UPRS kubanga etubbidde emyaka mingi. Eyo gye tulina okukwatako mu ng'ensi nga Uganda n'eyita UPRS n'abayimbi awo. Waliwo ebintu nga balina kuggwera ku mutindo gwa Uganda. Bwe kidda mu copyright, copyright erimu active already. Bwe submitting a music we watuufu, claim and you will earn money. President bwe nabadde njogera naye nagesobola mugamba kintu ekyo kubanga copyright erimu active already. Wano mu Uganda bwe tuli amatandika okukola copyright, nti abantu tebaddamu okukwata ennyimba zaffe ziwuliriza mu ssimu, tebaziwuliriza ku radio, tebawuliriza awa. Kigenda kuwa omwana upcoming obuzibu kubanga okimaking kigenda mubeerera kizibu nnyo. Tugenda tudde ekiseera tubeere ng'e Kenya kuba bagifuula active. Naye badijje basinga n'abayimbi amaanyi olw'ensonga music w'abayimbi kuba music n'omuntu ate omuteeka ku ssimu, music omuntu ate omusharinga ku WhatsApp. Mbadde nsaba music tumusubmitting mu right platforms, acclaimingibwe by internet wano mu bantu, atambule for promotions. Simanyi oba kyenjogera mukitegedde, naye ekyo nandisobola kigamba president olw'ensonga kyensobola ogamba president oba abantu bonna batukulira nti bayite UPRS bayite n'abayimbi tutuule tusolovinga ensonga eno kuba sente zaffe UPRS zibba on a local basis. Okitegeera, nze saasoma nnyo simanyi bintu bingi kanjogerere ku level yange ey'omuntu w'owansi. Siri professionals mu bintu ebikwatagana n'amateeka n'emirala. Naye president bwe nabadde naye namugambye nti abayimbi beetaaga obuyambi okusobola okushutinga video eziri international. Ekyo nakimulekedde era naŋŋamba agenda kutuyamba. Buyambi bwe tulinda naddi bwaliza kutuwa.
saasase ndi musasi. Hello, Mr. Idrisa, manya gange bantaibu lwawe pepa. Ngeri kyowagira muganda wo Bobi Wine ng'omwagala 2021 wawulira agamba agenda kwesimbawo onaamuwagira n'ekirala tumanyi mukwano gwe agenda kati gwe ng'omusajja famire yo imira puroguramu ki weyongerayo mu famire kubanga kati kirabika toliwo olina puroguramu ki. Okay, weba nnyo sibbanga sokowoyo amannya nze Isaiah Kakande. Ekibuuzo kyange mukulu Eddie Kenzo kiri kimu kibukasimu mufuna ku chansi efuluma eggwanga lino ne mudda naye embeera gye mulaba mu Uganda gye tuyitamu kati olwaleero naye Bulaya bwetyo bweri kyukakyuka kikyoyinza okukyusa oba otulaga nti tudde eno oba tudde eno. Eddie Kenzo kulisaayo naye ekibuuzo ekyange kiri kimu nga obujjawa omuvubuka ali eyakufolowing ayagala okuyigirako nti obuvumu obujjawa oyise mu bizibu ebyo byonna mu kadde akatono naye n'osobola okujja n'otuuza abantu wano abangi. So omuvubuka ayagala okumanya akoze atya era okikola otya okutuuka wano. Kati tufune n'oli naye nfune tuwekusibanga muwe Assalamu alaikum. Era Kaswande Fahadi kuva mu lupapula lwa Sunrise ne radio bagita Nice Radio. Kenzo ofunye omukisa ogwangula awards zino zonna ez'amaanyi otambudde ensi. Olina abayimbi mu big time, olina abayimbi mikwano gyo, naye muziki waabwe ne Kenya ne Tanzania tinokuba ola bawa kozesa oba nabo beetobeko nga bwatoba. Ozi n'ekirala abaana bebakwatira entebe bonna bavuddeyo wakikakasizza nga gwe yabaleetera okubeera nga bakwati. Ate era n'ekintu ekirala kanekankoma mukulu erikisabisiza neyanziza kaadi z'embaga zafulumye ez'okwanjula. Eddie singa ofuna kaadi mu bulungi onaagenda n'obeerawo ku mukolo. kasookaddemu ebibanna ansonga nzita ebyo ebibuuzo birungi nnyo. Ekisooka kigamba ki? Nze mpagira Bobi Wine kuba muganda wange nfuna bulungi ti muganda wo aba muganda wo. Namanya Bobi Wine nze nawagira ko President Museveni mu 2011 neragana nesiddamu kumuwagira. Bobi Wine muganda wange mwagala era muwagira. Bw'anaaba nga akoze emitendera emituufu n'atambulira amakubo amatuufu nja kumuwagira kubeera muwagira. Nfunye bulungi oba nfuniddwa oli muganda wange. Pulaani yange ku famire yange era nyina okulwana ennyo ndabe nga nkomyawo abaana bange basobole okuba nga babondinga nange. Obuwiki kikyalimu obuzibu nga bw'omanyi nti omwana omu yagenda kati taata we alina taata omulala ng'ate taata abeera naye. Access entwala mu maka g'abantu bali sigirina naye Mukama ajja kunsaasi.
ntambudde mu mawanga ag'enjawulo era nsaba nebaze Mukama Katonda nti nze omu ku bantu abayivu nga njize by experience because traveling is the best book. Njize bingi. Nze nali manyi Uganda nsi eri bubi nnyo kubanga bye bino byendaba. Naye bwe natuukako emmali ne ntunuulira obulamu bwe bali. Obulamu bwe bali. Ne ntuukako e Chad. Bwe namala okuyimba e Chad, kapeti baagiba nange ndi awo. Kapeti y'ekisawe ne bagizinga. Masasi ne ganyooka. Bigamba namanya nti Uganda erina ebibi, erina n'ebirungi. Ndabye Abamerika, mbeddeko South Africa, ndabye n'abalala abatambuddeko abali bayinza okunjulira. Uganda si yensi eri obulungi ennyo, naye si yensi eri obubi ennyo. Uganda ebimu ku by'obugagga byesinga okuba nabyo. Nsi nnungi nnyo, tuli gifted by nature. We have a very beautiful country. Bwe kijja mu bino nti tuyimiridde tutya, Uganda kyensinga ogimanyako kyerina. Erina security ennungi, nti kizibu nnyo ebintu bye nalaba Chad okwapeninga e Uganda. Security yo abatufuga bagikoze bulungi. Abo mbawa credit. Nga bwe nabaga nti siri professional nnyo, naye kiri mu ghetto nkimanyi. Ghetto tu awo bakyalemeddwawo. Ebyo wadde Mukama n'enzija eno gyendi. Naye ate I associate with the ghetto people nsinga obeera nabo. Naye ghetto tuliyala. Nsinga okumanya. Kati awo ya disadvantage gyendabawo, tife abantu bewansi tuli baavu. Naye ng'ate tetulina buzibu mu security nti tetwetta. Waliwo ensi gye nagenda nga okuyimba abantu babeera ng'eri nga bw'abayimbira oli wano. You don't even feel the energy. Nsinga 3-4 nagenda Mali, bantu tebasobola nakusemberera kubanga badde can do anything. Mali, Chad, Burkina Faso, ensi ezo security entono naye wano weeri of which to give credit where it's due. Tetuli Abannayuganda oba bubutuluma naye ate tusobola okukola buli kye twagala. Tulina okuva ku makya paka baggulo, ekyokulya kizibu okufuna ne tukifuna n'ebirala. Esaagala gende kubanga nze siri professional mu ekyo naye njogera okusinziira byendaba ekyo. Ndowooza nkizeewo. Zino okuddako wali. Era bwe nali njogera n'omukulembeze namugamba nti muzeeyi ife abavubuka wakulyetinga distance nene nnyo ffe naawe watwiwala ffe tetukufiiringa lwa nsonga tetukumanyi nnyo ebyo walwanira tetwaliyo naye ate era tozze tubuulira sitole totusembeza nnyo. Naŋŋamba naye nnyina ebizibu bingi. Nina nwana n'amazanyalaze, nwana na kino, nwana n'agudo, ate abasportsi, ate abayimbi, bintu bingi. Naye namwe mbeko kyemukolera eggwanga lyamwe ng'abavuka nga bwatyo bw'agamba. Saagaagala genda nnyo wala eyo kubanga siri mukulembeze. Ate ndi mukulembeze w'abantu abangoberera wabula si Bannayuganda banasikuba si buli Munnayuganda nti anjagala era ne byenkola byagala. Kale twagezaako kunyumyamu obuntu obutonotono naye ebyo ebintu ebikwatagana ne politics era binyumira abapolitisiani banne. Nti nali njogera ku ntobo y'omuntu wa wansi era nga naye omulaba nti alina waakoma okwogera nange mu bintu ebikwatagana n'ebyo. Oba okitegeera n'omulala. Obuvumu mbujja mu kusaba nsaba nnyo kubanga I believe abantu nga gye bakoma okunjagala ate n'abatanjagala bangi. Nfukamira nnyo ku mavivi n'enkyanjulira Katonda ne mukansaba ontaase. Sirina option yonna yakudda mabega okujjako kugenda mu maaso. Sisobola kutuula famire yange eri mu buzibu, nze famire ndi kukyakuŋŋaanya nkuŋŋaanye nga bwe nagamba nti ku saidi ya mama wange sirina gwe mmanyiyo ate ne ku saidi ya taata wange sirina gwe mmanyiyo. Ate ne be nali mmanyi abanzaala babiri baafa, kati kitegeeza nze mukulu w'ekika, nze kikanze buli kimu. So nsaba nnyo Mukama nsobole okubeera mu nsi eno nga ndi muwangaazi. Era abantu abanteeka mu political positions mbanyiigira nnyo. Bamwagala kunkubya mu subbaawa. Mbala kugamba nti bw'otuva yoyininga ddi. Eka mwagala kunkubya naye nga bannange nze ndigana kamba.
kuliri abasajja bisobola kulwanyisa mundeke bwe banzize nzijenga complainant mbagambe ffe tetuli hatwana namwe naye nze sijja kugamba manyinayo bajjako omuntu ne bateekako omulala munveeko temunkubya misumaali temunjokyesa mpozi ogambye abantu abasinga mbawadde platform sikiwa nti ndiyo omuyimbi mu big talent nga simupostingako ku page yange platform yange kwenteeka ebyange n'ebyabwe kwembiteeka naye kiri gye bali okubeera creative kubanga ne baba Bible bakurani bigamba Mukama yagamba nti mukole kino mufune kino naye tiyatugambako nti mukikole by force bwe mugaana mbatta yagamba gwe kyosiga kyokungula so n'abayimbi bange nze nabasembeza oba n'abayimbi ba Uganda mona kati bakyali malwaliro tubajjanjaba baali bamanyi tulina political ambition naye nga ffe tetulina policy yenna twali tuze kucelebrating award tetwali political at all nawalirizibwa okunoonya abakulembera eggwanga lino mu magye ne mu polisi mbanyonyole kikyendi bambuliriza era ne batuwa abantu abo bonna babalirizingira naku okutegeeza eggwanga nti buli muntu gwe baasiba ali out era basobola okujja ne bampako obujulizi nagaana okukola ekintu kyonna mpaka nga bavuddeyo natambula okuva wano mpaka wa CPF mpaka wa mukulu Sabiti ne banne era nafuna esimu okuva wa mukulu Sabiti n'angamba abantu tugenda kubakuwa era mukulu Sabiti abantu baffe bonna yabalirizinga bonna baateebwa ne bodaboda zaabwe zaateeredde olunaku olw'eggulo I think zaaweddeyo ekyo nkyebaliza poliisi okolagana naffe nga nyongera okugamba poliisi siri munnabyabufuzi omulundi ogwokubiri nga abantu bange balina we bankima temuddamu okutukuba otherwise tujja banyiigira kubanga nze ndi muntu ayagala emirembe I believe nze omu ku bavubuka abalowooza nti omuliro teguzikiza muliro nze omu ku bavubuka abalowooza nti tusobola okukwata Uganda mu mirembe nitugituusa gye twagala ogituusa okitegeera so poliisi temuddamu okukuba emiggo nze siri munnabyabufuzi mwebale bwe baba bampise ku mukolo ogw'okwanja bakikola okuva ku ntomo z'omutima gwabwe muli nga mpanisa omukono gwange ogwa ddyo mulidda aloogonzijako buli kyennyina ŋŋenda nensanyukirako mukwano gwange kuba nze namakulu nkimanyi agenda kubeera mukwano gwange emyaka gyonna ate nkimanyi ekirooto kye kyali ekyo ayagala kubeera ku gawuni yeyagale sisobola butabeerawo kusanyulira bw'abanga mpisa banja kubeerawo mucelebratingireko kuba oli mukwano gwange mwenna abali aboogera ebingi simanyi nti mumanyi n'amakulu okunsinga n'omwami amulina olwaleero abedde naye ebbanga eritawera lya mwaka gumu na kitundu nze nabeera naye emyaka 5 nga tusula wamu tulya wamu tusanyuka wamu tukawa wamu nkyamumanyi nnyo mpaka lwalimala naye emyaka 7 ajja kuba nsingaho naye sofa nze nsinga okumanya n'amakulu kitegeeza kyayagala nkimanyi kati kusanyu lye sisobola butabawo kumuselebratingirako mba muntu mubi bwe banampita wallahi nja kwambala ekanzu yange ey'Obuganda ebakanzu ebasuuti nja kuba mulida era nze nja okuba nez'amaalu nga tusanyukirako mumami tugenda kufuna ebibuzo mayo tusembayo ebina ebisembayo Ssebbanga amanya gange nze Kawuki Robert abasinga bamanyi nga Ssenga Ssebbanga okuva ku Metro FM ne Team Love Nigga Semyekozo ndi musanyufu nnyo neyanza director akadde kompadde ku lwa muganda wange Kenzo ku bino byatuukako era bulwembeera n'emikwano gye mbagamba nti omusajja oyo nze lwaki mwagala nabwatampa kintu kyonna just njagala abeere mukwano gwange olw'okuba nti ali blessed musajja wa mukisa kati nze ogenda wa mama fina okunoonya omukisa ngende ludda wasimeni makyakigaawa ayekutte kuono gwenda abalishuwa ddiiri akolaki asinga mumumpere ku bugalo nze nyina abasajja bange 3 owokuna yanzirukako
nina muganda wange Musuuza ne David Lutalo wamu ne Pastor Bugembe era mulaba ntambula nabo seekuubira buli omu nyina kye mwagalako. Muganda wange ono mwagalako ekintu kimu era kyenjagala nnyambeko mu byagenda okunziramu. Nze mwagalako nti nga bwagaikaana kambaata azze yeerandiza yava mu ghetto kati nange nze omu kwabo abantu abavudde wansi nga nzija neerandiza nzekka. Abantu abo nga naye obulamu bwe yabula bwe yabuyitamu nga naffe era bwe tumwegomba tugamba twagala tubeere nga ye okutuwa obuvumu ye akikoza atya okulaba nti atukusaawa zino muwanguzi era ali successful siganya akyalina n'ebyakyayagala. Ekirala oluvuuvuumo oba nga neegyempitira nti Balamu ne Bebe Cool be bamutudde ow'omukulembeze w'eggwanga. Njagala akinzirimu gwanze musuubira we y'amaanyi ge gamala mwetuusa ku mukulembeze w'eggwanga. Abasajja abo be bakutudde baaba. Yes. Amanya agange kuki akolera ne BBS final. Ekibuzo ekyange kiri nti Harmonize abadde yajja mu ggwanga ate ge mabega wabaddewo ensonga ezizo eza kamiliyoni. Ekintu ekyo kyateredde mwakoze kolabe y'abantu abasatu. Mwakoze nenye ekibuzo ekirala ekisembayo nti ennaku zino ebintu ebibadde bikutuukako. Mukulu Amusa abadde alipootinga ku Facebook ye nga ateekayo ekiro Kenzo nti akaabye naye nga apositinga bagenzi wa kikusanyusa kiraba otya? Tufune mukyala. Yes. Abasabale banye mu kye baliko amanya bampita kalungi Jeriziki nkola ne Bukedde Radio ne Bukedde TV. Fandi babakyala beebuuza okuva mu nenkini wa Rema we yagenda singa contented oba wabivaako n'obirekera Katonda. Mwebale nnyo. Kama wa ekibuzo nziralaso kyatwakibuuse ekyo wosule watu twakibuuse twakizeemu tubadde mabegeringa tuli mu kulikodinga ekiri ekirala ekyasa ebbanga kyamu wabula nga buli tubeera naye ng'atugambye ekintu kimu nti owavudde eri system eri kiriya wayimba system bolongoto ati eri kiriya kituufu ki kiwajjeeyo. Kale mutandika nani? Kakala mutandika naawe. Sijja kukubuulira nsonga lwaki nyina amaka mangi neeraliikirira dde abantu era nga nsaba gavumenti sijja babuulira gye nsula simanyi bwalwa abatumika nkumanyi ng'omu ku baalavuddeko oyo akuva mu pulezidenti wu kakkanase yabuuza bayaayi ekyo sijja kukitta Kakala. Ekya Balamu ne Bebe Cool okutwala ew'omukulembeze simanyi nti Wabalaka bwe baali naye bamuŋŋambako naye si be bantudde era soogerangako nabo ku nsonga ezo nabo era nabo nja kubayamba. Nfuna bulungi sebo ebyo bye najjeeyo nsula ensimbi yange gye nakolera stamina kwanze nali nze yalina stamina paka lasiti okijjukira ne tufuna obutategeragana ne mwesonyiwa era nga ensonga ze zimu ku ezo gunya ate n'engeri gye ndi nti siri munnabyabufuzi nagaana okuddamu okwenyigira mu bintu by'obufuzi era kampeyini nze sikyazikuba kuba betukubira kampeyini batugamba birala oba tukabakola birala togenda kuddamu kunsanga ku political kampeyini yonna kubanga abantu abo bamanyi okulimba batukozesa bafune ebyabwe ffe tufe bayitewo abafudde abantu bafudde okuva ku mulembe gwa Kawanga Ssemwogerere abantu bafudde ku Ssebaggala abantu bakyafa n'omwannyo ng'abantu baffe bafa
Abantu abakulembeze tubalinda bafe bote bafa. Naye ate abantu baffe bafa ebidde. So okuyiwa omusayisi ye ansa. Nze ndi muntu alina okukwata abawagizi bange bonna aba NRM, ab'FDC, abajema, abaki ne mbakuŋŋanya nga mbagamba nti one love, let's all get together and feel all right. Eyo yenjiri yange. Bwe mba sikikoze mba mbaliddemu olukwe. So awo enkoma muganda wange omulala. Amazima gali nti right now ndi single, confused, broken hearted, biki byonna. Era ndi single ate sisakinga kuba mpulira obusuumu. Kochi BBS agade Harmonize abadde wano. Harmonize yabadde wano era ku nsonga ezimu tuzamuleese kwe kugonjola ensonga eyo kuba yagenda wala. Ate ffe nga bwe nkugambye nti twagala bayita abawagizi bange be batutte ewa Museveni ne senga tebakikola kugenda viral. Abawagizi bange be bantwalayo mu parliament ani wa Muzeeyi era nabeebaza era nababulira nga sinnagenda. Bayita abantu bangi be nabulira ne Mukulu Kyagulanyi namugamba nti ngenda wa Muzeeyi. Abawagizi bange ne bagamba ngenda wa Muzeeyi. Lwaki bali nabagamba be bakwano bange? Buli mukwano gwange namugamba actually kubanga it was a very good president of the nation. Buli muntu kyekirooto kye n'abanvuma bulabe banvimbidde buvimbi zero naye nawe okisekeera oyo musajja sewe fountain of honor buli muntu yagala amusireko. That's the biggest achievement someone can ever have, to be a president. So nze ndi musanyufu era mpulira nga celebrating aka achievement awo era ekifaananyi ndi wakukiwanga wadde nyinamu naye otategeeragana naye tekitegeeza nti muwalana okitegeera era abantu bangi benyinamu nabo obutategeeragana tusobola okuguma oba okitegeera. So ebisigadde ebyabwe ebyobufuzi sibirimu ze sirimu saasoma nakusoma kati njogera mba nfaaki sigenda kwesibawo wantu wonna ze ndi mukubi wa ndongo kale saagala mumbuuze bingi mujja kumpa byansobola okuva wano. Maliriza bino ekya Hamza post ne doza posts. Mbadde nteesa mwami Hamza tumuleke kubanga mwami Hamza yajja n'akwana gwe yakwana n'akkiriza. Kati simanyi oba ekyo tukireke tugenze kukisembayo Ssebbanga yagambye ekikoze otya wakola otya okwerambiza okutuuka wootuuse. Katonda ono Katonda Mukama Katonda nze ndi musabi era buli awulya nga ayagala okubanga bwendi ebyamakyaki tujja kgenda mu mizikiti tujja kgenda naye weesigalize Katonda wo nga ggwe kyosiga kyokungula. Bw'oba n'omutima omubi ogenda funa bibi, bw'oba n'omutima omulungi ogenda funa birungi. Clean your heart, Mukama Katonda agenda kutunula munda. Bwe bobeera ng'olina endogo nga abantu bafuna n'obanyiigira era naawe ogenda kunyigirizibwa. Kyosiga kyokungula. You reap what you sow. What goes around comes around. Nze ndi musajja yasaba Katonda ne mugamba Mukama ntaasa ekitali kyange kibe nga si kyange era nkyagalize gw'okiwadde nange ekyange nga bwe nkirinda. Ebyo nabisaba Mukama Katonda. Mukama Katonda ne musaba obukulembeze ampa obukulembeze obukulembera abantu abangoberera nga bangu bakibagamba nti one love, let's get together. No matter where you belong, oba oli w'enyalemu oba oli w'efuddiso oba oli wawanze mbaagala ebyo ebyammwe njagala tubeere omuntu atya kubanga bwe tuba tetwagala tubeere omu ate ekirala twagala ki tulwane tutiŋŋane. That's what no. So ebyange byebyo mwebale nnyo mwebale ddala wabula nyina complain nga tetunnagenda. Nyina complain ku nsonga mwe nayita wano bwe nafuna mbuzi banvuma oli abantu ne bavayo ne bagamba aliyo maama we yafa. Nze omuntu yasula ebweru emyaka 13 nga enkuba ejja n'enkuba okusana ne gwokya empewo n'enfuuwa abantu ne bankuba olwa maama wange okufa ate nojja nonga ŋŋendemu ajja n'agamba nti yeeso kyekyo kyakabi
ne bagamba mutuddamu omukulu tasobya nga tasobeza olwedde. Ekintu ekyo kyandaga nti tetuli wamu, tetuli wamu, tetuli bumu. Naye lwaki tuli divided banayo? Radio moze yafa ekimuta depression. Olwaleero wezo yakutte ne voice note n'agikola nga wemulanga abantu bamu frustrating nze. Naye nga yeetaaga help, yakafiirwa muganda we. Yeetaaga kumugamba nti muganda wange jjamu okwekafuba. Ye omuntu n'avaayo mazima ddala. Jackie Chandiru ali mu rihabu. Omusajja Omutanzania yatubbira omukyala Zali ne mumonkinga omwana waffe yali agabira abantu ssente n'afa. Ekyo kye mwagala. Wallahi nyina obusungu n'obulumi. Nkaabye mpiridde bannayuganda tuli divide. Kano nkabira bannamawulire mwenna abali wano. Nti buli awulira nga lumirirwa Uganda eno ng'ojagala ogirabeko tukulembera. Lwaki temuvayo ne mwogera ku nsonga zino? Anyway, abatukulembeza tuveeko kuba nagambye kyangano okuddamu campaigningira muno. By the way, Mwami Kyagulanyi mukwano gwange ne sijjamu campaigningira kuba president. Naye nsobola omuwagira era nsonyiya mulonda. Ne sijja kulinnya katuuti kukonvinsinga abantu. Antiiro bwalikola ebirungi ndi mu campaigningira ekisanja ekiddako nga ffenna tuli ready nti atukolette. Okitegeera? Era namu campaigningira ekyaddondo kubanga nali njagala ajje ku level kwali. Naye kikwatagana n'obwa president nyinza obutavaayo kuyimbira ku kituuti naye lwaki? Ayina sooka tukonvinsinga nti ali atya. Okusinga nze okonvinsinga abantu nti mukulu wange agenda bakolera tandisappointing n'abalala bonna siriddamu. Sirina MP yenna gwe nalinyira katuuti okujjako muganda wange bonna nabagoba bampita bakalugire simanyiike abamuseveni ne bagamba sijja era nakigamba. Era nenyumirizamu ekyo nze ndi muntu twekolemu omulimu ng'abavubuka tutereze embeera enegenda mu maaso. Simanyi kye tuyinza kukola naye ansa gye balekedde what can we do? Bantu ba mwabakola ku malediyo ebintu si birungi ku social media nga tuli bwereere. Oli n'avaayo n'awemula ekigambo kyo kya private bandi n'akikuba wansi ensi yonna nemuwagira. Abantu ne bavaayo munno bamuvumye n'ogamba balyose ne bamuvuma era ensi neguwalayi. Yakulira ku street emyaka 5 mu emeka agenze wa president meeting shaking ku ngalo alage nti naye nawe atuse n'ogamba yagendeddeyo ki? Omuntu oyo w'omwagaliza. Omusajja ngambye ngenda kuwa kasente okole video nti tozijjayo tozitwala. Tulina okubaako kyetukola. Bavubuka bannange ne bannamawulire ekyo kibalekedde. Bwe muba mulumirirwa ensi eno twekolemu omulimo. Ebyo politics tubiteeka aside tutandike okukolagana ng'abooluganda. Kubanga kitegeeza tugenda kutandika okwettawo tunali nti okukuba kigenda kumbeerera kyangu kubanga at the end of the day bwe mba nsobola okukuvuma amagufa era nembeera proud of it n'okukuba nenkugjamu omusaayi kisoboka. Ekyo kibalekedde bantu bange, kibalekedde. Oba olinayo obulamu obwoyinza okuleeta ne tukola ekisobola okutaasa ensi yaffe eri mu buzibu. Kino kyemmanyi nkyogera ne nammwe mukiraba oba temukiraba? Let's do something guys. Politics asookadde ebbali kuba bano banaye babufuzi nabo balwanira ntebe kutuula bafuna emisaala. Teri politician akolera bwereere, akolera obwereere yeffe. Sijja gendayo wali emotional. Ndowooza tubyogedde byonna. Ekyakola bolimba twalukoze nze Harmonize Chameleone Daddy Andre ne Palaso twamuyisizaamu awo twagala promotinga One Love kubanga embeera eno yali yayawula mu bawagizi baffe abange ne Chameleone na Harmonize. Kati nga kyebonisunze nganza omuntu akkiriza mu kwegatta ne mbayita ne Harmonize Chameleone ne muyita ne bajja twakoze oluyimba nga tuli abantu nga bana batano nga tulaga ekifaananyi eky'Obwasseruganda. Gwe mulimu gwenyina okukola banzi. Sina kirala kye nnyinza kukola okujjako okugoberera Kurani ne Bible. Mukama yagamba nti agali awamu ge galuma ennyama. Ewali omukwano waliwo essanyu. Kurani bwegamba, Bible bwegamba. Nzaani okuwakanya ebigambo bya Katonda. Omulimu gwange kukozesa katuuti kennyina kukuuma One Love. Ekyokwegatta tuzze eggwanga lyaffe mu mukwano nkibalekedde. Naye sikiwa nti okupostinga nude picture. Nze naleeta award
naye abantu bateekayo kiwalaata nga bonna bakipulumuuti nga bali hape bantu mwe muli hape ndooza tuwangadde nnyo ekimala naye engeri gyendi nti engeri Hello. kweri kati Sange ampisize wano. sekuyanga bwoli obbi Ampisize wano. Kenzo. Official. Mukulu kati gwera gwe bayimbako ebyaddala. sekuya nange balese bayingira afunika kitegedde kulowooza bakola okuba tebamanyi bya famire yange naye byebyo kakati soba okubanza bwe twali mu Amerika bingi wabiŋŋamba nga nebaza abampuliramu nti byenayogerera byebyo binyimbi nawe kale kati nga akabuuzo kale kabadde katini oyogedde noga nti biri badde ku mukyala Rema nti nnyo wogambire nti nolisanga research and confused kati ng'oggyeko ekyo neyayogera bitakwatagana genda oyagale nnyo kubanga nange omuyimbi omu yakinvumako nga ne simulabangako bukyanzala so nange nanyo kakyembadde embuuza kiki ekyo ekikunyiiza ennyo ng'oggyeko ekyo otya waliwo ekirala mu kutwala omukyalo muganda wange nfuna bulungi mukwano gwange obufumbo bulungi from the bottom of my heart mwagaliza naye ne bw'obeera n'omulwadde ng'okimanyi alina obulwadde obugenda okumutta ng'owulira agamba aludde nnyo ku kitanda oba mukama amuwummuze olunaku lwafuuka aba nalumwa naye wadde nali mwagaliza nti ekisanyulika agenda alifuna ze qualification zisambula naye naafuna azirina so nyina okumwagaliza naye nalumwa ekyokulaba amaalo nga bwakyusa bwava mu luno bwadda mu luli kyannuma sijja kulinze ni muzeni honest nze kigenda okuwa